Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. Mugwanda wangu omulungi andaba oba mpuliriza. Allah osanye n'omwebaza olw'obulamu bulungi bwakuwa n'okuba nti olina amaanyi agamusinza. Omuwarabu alina akagambo katono nnyo ke yayogera muwarabu naye ate nga alabika enzikiriza ye n'obwongo bwe Allah yali yabirinyisa eddaala. Ku heading yako kuliko ekigambo qiswatun qasira. Kano kaali kagambo kagero naye kampi. Waliwo omusajja yagamba qala saatubu ghada. Omusajja mu bigambo bye yagamba nja kwenenya luli naama walam yastaikib laba yeebaka naye teyazuukuka. Oba okawulidde saatubu ghada nja kwenenya enkya naama walam yastaikib bwe yeebaka teyazuukuka. Kitegeeza enkyatuuseeko oba tatuuseeyo? Tatuuseeyo. Akagambo olwooza amakulu gakama gali munda makulu ki? Amakulu agalaga nti ekisooka kya byonna amakulu agasooka nti ono eyakyogera yalina okuba nga yali muntu ayonoona. Buli kye njogera kyesimbemu ogambe nti muli mu mutima ndi muntu ayonoona kubanga teri atuukiridde. Wamala okukyogera omanyi nti anaayonoona agenda kukola atya? Bw'okusalawo otwala amagezi g'omusajja ono ge yakozesa yagamba nti nze nkya mmaze ŋŋenda kwenenya. Nno tulimbika bya abantu ayinza okkeera kumakya n'agamba. Nenaatabuka lwe nnaatabuka wano zinjagenda nenenye kaninde mmande eno ku mmande ku subuhi nene nsaali. Olunamala okusala nze mpanika Allah emikono mukama Allah nakola kino nsaba onsonyiwe. Byonna nga bitubyogera birungi nnyo byakubyogera naye ate kizibu kyakubituukiriza singa tuba tetwegendereza. Yalina eniya ennungi nti nja kwenenya enkya. Nenno eniya yeeno bw'anaatuuka maaso g'ekitiibwa Allah eniya empeera gy'ajja okufuna yakuba nti yafuna eniya ennungi. Tajja kufuna mpeera ya kwenenya. Njagala okukujjukiza nti bw'oba okakasa nti oyonoona nga ggwe omuntu nga nange bwe nnyonoona tubeere basaale nnyo. Allah akwagala nnyo okulaba nga owanise emikono gyo n'omwenenyeza. Mugambe Allah nkoze kino naye ate wakiŋŋaana. Allah mbadde nsaba onziriremu nsaba onsonyiwe. Bimugambe mu lulimi oluwo abaana ateekamu oluwalabu mugamba astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilaihi. Bw'otyo bw'ogula amagezi g'omwami ono nti saatubu ghada nze nkya mmaze ŋŋenda kwenenya ate zimbadde nina amadhambi gange naye kaninde lwanki essaawa eno ndi bize naama walam yastaikib naawe ojja genda weebake nga bwe yeebaka walam yastaikib tojja kuzuukuka ate bw'onaaba tozuukuse ojja kuba ogenze neggoogoonyo mu maaso g'owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Ali ibn Abi Talib yagamba nti yeewuunya omuntu agamba halaktu nzikiridde ng'ate Allah tabaraka wataala yamuwa ekkubo. Kkubo ki? Lya istighfar. Yatukakasa mu hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam nti singa omuntu akeera kumakya nakkiriza nti nzaasonyiwa naŋŋamba ensonga ze zonna zazze ng'akola nga nazigaana naye ng'ategedde nzaasonyiwa sisobola butamusonyiwa. Hadithi endala ekugumye gye ŋŋenda okukomekereza nayo nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam mu maaso g'owekitiibwa Allah ku lunaku olw'enkomerero buli muntu Allah ajja kumujjukiza olunaku lwe yamwenenyeza n'edhambi lye yamwenenyeza. Allah omugambe Allah sooka olindeko nga tonnantwaleeyo ennaku z'omwezi nga bbiri omwezi gwali gwa kkumi zijuyira obubbi buno nabukwenenyeza. Allah okoze otya? Musiraamu nanga ndaba njagala tukkaanye tusabe Allah tabaraka wataala addiziwe abasajja bano abatakabbala Islam Media. Tuwebaza olw'omulimu ogwo ogukoleddwa naawe abalabira nga awuliriza. Tukwebaza. Saba Allah tabaraka wataala buli omu amusiime okusinziira ku levu ye gy'ataddemu okusapootinga obusiraamu okweyongerayo. Kati nno nze njagala nkukubirize nti subscribinga ku YouTube channel yaabwe eri Takabbal Islam Media. Kuba ogenda n'omala okulaba by'olabye subscribe kwetambula buli ke banaaleeta ojja genda ng'olaba biiznillah ku Facebook gyebali era bakuyisa Takabbal Islam Media. Nze mbalabayo kuba otuukayo likinga sharinga link ku Telegram kwebali nze mbalabayo zi WhatsApp za misifa abalina zi WhatsApp gurupu kweri bateekayo bintu bya busiraamu byokka busiraamu bwokka. Kati nno bw'onaabeera omusale mu buyiga obusiraamu bwo ojja kufuna ky'oneekwasa mu maaso g'owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Subscribe share ebisigaddwa obirekere Allah tabaraka wataala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.